Tukwaniriza nnyo gwe nache ku mide ku channel ya fe amanya ne ndobozi nga bulijjo abeera Nasser Mugerwa ku Interstate Consultant and Construction Uganda Limited. Olunaku olwaleero tuli mu paint era muganda wange ono y'omu ku bantu b'entambula nabo naddala mu department ya paint. Tuli ku mulimu ezaawa zino era mujje ku mulimu ne ngamba jje tube nga twogeramu kotisharinge ku ideas ku nsonga ezikwatagana ne paint. Yali oyo yena yenna ayagala okusiiga paint. Tukola emirimu mingi egy'enjawulo naye nga paint gye gimu ku mikati okugeza project ya feno gye tuliko essaawa zino eno. Tukozeeko emirimu egy'enjawulo finishes na biki biki byonna, then essaawa zino tuli ku paint. Nga okimanyi nti Interstate Consultant and Construction Uganda Limited tuli company eri fully n'abantu ba specialist mbiti eby'enjawulo. Wabula nga mu kaseera kano tuli ku phase ya paint era y'ensonga lwaki twagadde tuwogereko namwe ku nsonga ya paint. Olunaku olwaleero tugenda kuba tubalambuza ku mulimu gwaffe mulabe paint waffe engeri gye tutegeseemu ennyumba wadde nga gukyali mu process tukyakola bukozi era nga tujja batubaane ku feedback okusinziira ku ekyo kye tunaaba tukoze ne project wenaaba efaananye. Muganda wange ono y'omu ku b'entambula nabo yali ku site eno site eno eri Kigogwa Matunga Kigogwa era nga yagikwasaganya nali agadde ayogereko gye muli era ababuulire site nga wetambula nkola ya ferietia paint ajitegeera kyenkana ki n'ebyo byonna. So amanya mpozi ye Muzafalu gemanya gakozesa era nga munange tutambude naye okumala ebbanga ddene. So mukulu Muzafalu soko tubuuliremu kikyomanyi ku paint ennyumba ogisuubira egenda faanana etya n'abantu abaali agadde okolako naffe obawa amagezi ki tutandikira awo. Neyanziza neyanziza kakati musibye muteyo mbalamusiza abanyaba ne basiba batulaba nako olwaleero tuli basanyufu okubanga mugenda kubanga mutulabako olwaleero. Tuli mu section ya painting. Painting mungi nnyo ekintu kigazi naye ffe tukikoledde ebbanga ddene era tusobola bawako ku bubanyirivu na kiki kyolina okwetaaga ng'onaakola ennyumba y'ennyume. Ennyumba osobola ogizimba okuva ku musingi nga nnungi naye paint yefaino ejjayo ekintu okuba nga kirungi. Paint asobola okutta amaka gonna ng'ate wale bagateeka mu ssente nnyingi. Kyetegerezo olina ofuna omuntu amanyi kyakola nga nakusigira ennyumba n'evaayo. So ne mu painting olonda paint mwaliwo kye bayita concepting ononya concept ennungi nti kale ne bondinga neno kyona kino mwekirimu naye nga tunatuuka na kucya colors tutuuka ku level nga oteekateeka ekisenge kwonaasiiga langi wo langi bwoba tusenge tebakiteeseteese bulungi langi ne bweba ya bbeeyi ne bweba nnungi era tekinyirira nti kati waliwo katugeze munda tutandikira ku kye bayita skimming oba undercoat phase tandikira ku skimming ebisenge tubi skimming bulungi tubiwawula ebisobola banga biri smooth bulungi labe tunaingira munda ono mugenda ba mukiraba nkiye tulike sawe ndo chali ku skimming phase ebisenge tukya skimminga tubiwawule then tumane tubiza kanda coat ne tumane tubigire izinga batumalo gire izinga tandika tukola silk coatings kati bwe tugenda ku silk coatings kisinzira ku bintu nga bisatu akita color bonding efusinzira ku environment eriwo n'obunene bw'ebisenge n'ekintu omugaga oba nannyini nnyumba kiki kye yandyetaaze kwe musinzira ne muzimba konsepti y'ennyumba ate mba muzimba konsepti y'ennyumba musinzira ku bintu bisatu kisooka ye environment nti ennyumba mugendo giteeka wafaanana watya kyakubiri ne musinzira ku bunene bw'ennyumba n'omu bwe bantu ono mulimu kale zitagendamu zitakwatamu nga zijja kwonoona concept bwe banga ate lumu nnene bulungi ate era mulimu kala zosobola oteekamu nekivaayo ekyokusatu ye mugagga interest kijyalina asinga kwagala kala zifaanana zitya ebyo byonna olina obitunuulyangatova eri n'osiga kala yogwe gy'osiimye kama otakoze eki kagisiimye. So mbadde nsaba tugendeko munda balabe engeri gye twarenginzeemu omulimu gwaffe before nga tunababbawa ku project nga wenaabefaananye balabe process gye tuyiseemu na buli kimu kyonna. So tugendeko munda tulabe. So project yaffe bweti bweri by the way kyembadde nabiddo bagamba nti project yeno sife twajijja wansi okuva mu foundation era twajja kumaliriza mulimu kyo by the way kitera tutuukako nti tujja nnyo omuntu ng'emirimu amaze okugezaako ewalala n'agamba
kati ate kankozeseko company ndonga ato mtu akozeseza company since day one abasinga anti company eba fully n'abantu bonna mu biti ebyenja olonti ono wa paint ategera paint ono wa roofing ategera roofing so esa was neno project ya finger we going to ajikwatira mu finishes era tufe tujimaliriza ya bisenge bisatu tugenda kuba tubirambulako abajizimba tebajizimba obi project nungi wadengera poloti yali ntonotono muko enyumba si eri awo nti nga zinnyo ina sitting dining osobola ogiyita simple three bedroom house teina dining just ina sitting then kitchen na buli kimu kyonna so jangu wano munda tulabe engeri paint gyakoze eki gyafaananye so mukulu tulaba wano emikebe kaba client bange we balaba tulaba mikebe kikyo oyinza tugamba giri emikebe emyawule gye gyaki kakati twakozesa kampani ya plascon kubanga sofa yerina langi omulungi mu Uganda gwe tulina langi gyali ebweru naye mu Uganda tulinawo plascon yerina kala mawe langi ennungi eno baketi ebeera ya undercoat nabeeramu undercoat onabeera matte imagine nabira silk imagine kati ono silk mulimu colors ezenjawulo mulimu ze tugenda okweta buliranga fe ne mulimu ne ze tugenda ngo tugenda siganga bwe ziri nje kino emikebe jola ba ejigendo sige nyumba eno yonna kuno gogwa mati mati agenda ku ceiling ino ono ona je jigenda ku ceiling then watu ina one sanding paper ne bilala twakoseza white cement okay kamera kajamba lageko Yoye mati ono yoli abera ashininga era nga wo omusize osobola okoza ona ekyangwe eki kati paint na damu kati gundi ono twakozesa white cement ne whiting ensonga lwaki tukozesa ebintu bibiri nti whiting ono bomusibwa bomukozesa yekka abaana abukabera takola ki tasobola kuguma bulungi naye bwetukozesa white cement ono ebisenge bibera bigumunga nyo bika kamaze ne bachi bachitya tebisobola kuononeka zeze nsonga bili kati ene the sitting room ya fe amazo jiski yesa wano tuli ku sanding phase tuli mu kusandinga ne tetugende ku corridor ndala dako so ono ye corridor ya fe egenda mu bisenge tulinamu master bedroom ekisenge ky'abaana abawala n'ekyabalenzi so tugenda kuba tugendamu tulabe bye bisenge bitonotono okusinziira ku pulaana nga we ya pulaaninga ennyumba naye nga esaawa zino tukyali mu kufiiringa era jangu wanene so ojja kujangu wano olabe omulimu nga we guli mu kutambula okusinziira esaawa zino tukyali mu kufiiringa tetunaba kutuuka ku nsonga ya kusaako pulaaning tuli mu kuwawula okufiiringa andakooti ebyo byonna byonna so oluvannyuma tujja kuba tujja tulabe project yaffe nga bwenaabefaananye nga bwekina kiwendekera era painted so mpozi ekyenjawulo ekirala ekiriwo nti ebisenge bino bijja kyusaamu komo colors okusinziira abagenda obbibeeramu ekisenge ky'abaana abalenzi tekijja fana na ky'abaana bawala mukulumiza fa concept yali ekyo ey'abaana abalenzi ekyabaana abalenzi ekisenge kyekiriwo ekisenge ky'abaana abalenzi kikino okay so kalingira wali mu ky'abaana abalenzi ati kino okusinziira ku pulaani ya client waffe gye twafuna gye yakola kino kisenge ky'abaana abalenzi so tugenda kiteekamu tugenda kukozesa oasis blue tujja batumulaba era kalaiti blue na kali engeri rumu gye ziri entono kyo kigenda bera mu kala ya oasis blue engeri rumu gye ziri entonotono tukola kala nga teziri ezi nga si nkwafu nnyo nsinga nti rumu ntono okola rumu ntono ate n'okola kikale kikwafu kiba kyaffectinga amaaso go kati ekyabaana abawala kyekiri ekyabaana abawala kikino wano ekyabaana abawala kikino wano kikino eno abyaba ekyabaana abawala wakamera kajakitulage ekyabaana abawala kyekino ekyabaana abawala kyekyabaana abawala konsepti yakyo kala tugenda kukozesa ayitibwa blossom blossom abeera something like a pink abeera mu pink kuba abaana bagala nnyo kala ya pink ngeri gye bali abawala tunakozesa mu ka blossom then twagalala bakola master bedroom then master bedroom kala yayo nga wegenda okufaanana na before
Kati master bedroom ya wewe no. So master bedroom, master bedroom okusinziira ku design to yajiwa washroom ya munda. Washroom eri wabweru. Washroom nga nze nyumba ibisele kusanga zente lo zimbe ino mba ni master bedroom. Nenga ikuwa baga inti kutuwa kwa tila mfinishezi. Master bedroom wetu wefana. Master bedroom wene gina funa kaya kumitia. Master bedroom wene. Keri jechindi master bedroom. Tuwa njiba ndetu jiwa concept ya libeta. Na hiyo kusizia kusaizi ya. Kusaizi ya yo. Kusobula jite ikamu kala. Na kina teka mu kala ngeyemu. Ngeyemu. Tuwa njiba tukula Italiani. Design yotu. Italiani. Tukolanga wame sentime tuchuwa kala ndala wagendo bela nge chitanda wageni wasiani wagenda yo kala ndala neno lumu mtono chaona tuwa gambe kujue davu wa iti kujendo teka mwenu lumu ujamba mula hapa video ni nabezi nga tumalize eko mbamewe chifana so eno video ya peisose kulaba mulimu mbae buta andise elanga we buta ambla kwaze no yo washroom yafte jola wa mwenye vena ina washroom yu gendo kubanga both master at the same time ye common washroom omuntu yena jia akadesa okay. Then tuina kitchen wabweru wabweru kujendeko wabweru wabweru as per now towali uo progress ya tandiseo renso wanga tutandika butandisi naenga nao wagenda kubela painted bulungi mvili ya fenabezeko kunyombe no project yeno tunakatugila epideko nila kukubo yongelo ukulaba wabweru ndijo wanaba wafana nye munde color selection yoye tunabatu kwa zechi select nza actual kusinzila kukilayant chiasinga ukubanga kolachi na yagala today waneno maso then tulabe engini. Okay, so andoza checho ye material achayibwa kubanga waliwo ebirala bichagenda maso tetunaba ku fencing project yeno bichagenda maso ebyo so embera bwecho weri ku project yeno tujja kuba tukomawo tubalage project yeno nga webadde ono omuganda wange nga mbanjulidde bamuyita Muzaffar netambula naye ku interstate consultant nga we nabagaye tusangibwa Kawempe ekizimbe kya Mahad Shopping Mall tuli ku first floor room number 03 so munzikirize mbere nga mbasibulira awo mbagaliza olunaku olungi mpozi abagala okumanya ebbeeyi ya paint eyimiridde etya na buli kimu kyonna tujja kuba tuongera okubyogerako we tunatukomyo mu video emalirizo omulimu guneeno tujja kuba tuongera okumanya paint erimu beichi kikache ekirungi kyoyinza okukozesa tulabye nga concept yaffe mu nyumba twakozesa plastico niyokka okusinziira kwekyo tukola ki kyetwagala kifaanane ne product ne quality so tujja kuba tuongera okutunuulira lwaki twakozesa sadolini lwaki twakozesa plastico ni na buli kimu kyonna tujja kuba tuongera okuba tukola ki nga tubyogerako mu video yaffe nabezeeko nzikirizamba sibu ya neno bagalizo nako lunji. Bye bye. Bye.